Bw'aba muntu nga mupya nga abadde tabimanyi, mu kusooka wano bimutawaanyamu, biruma, kabanga akajiriti, omanyi embalu. Eh? Penge ekikulu kunyumiza bintu bye. Papa Sidi yasooka n'atuteerayo alaati mbu Pasita Kayanja ebyange Papa Sidi naawe obimanyi, abantu ne bafuna attention ku ki Papa Sidi gy'akyayagala okubeera nga ayisa wakati we ne Pasita Kayanja. Ebyazzeemu okubeera nga apostinga, mwana wattu yapostinze agamba 77, yagambye embwa 77, okitegeera, embwa 77, ng'ategeeza ki? Ng'ategeeza 77 days of glory ze bayita 77 dogs, nera ng'ezo ziri wa Pasita Kayanja wali eri. Ye lwaki mbeera njogera bingi nnyo? Naye gwe kyolina okubeera ng'omanya 77 days of glory za musumba, nera yaziteekawo mbu ennaku 77 eza glory, nera days of glory woki abbreviatinga days D of O glory G kivaamu 77 dogs. Kati awo byavudde okubeera nga analeetinga ensonga y'ebisiyaga ebikutte wansi ne waggulu. Lwaki mbeera mwogeera ng'akatambi weekali ekisiyaga ku kisiyaga, akatambi keeka, naye nga sinabeera nga kakuterako, kankusaba mbi subscribe nga nduka SMX Media, tujja kubeera nga omissinga updates. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Sebugwawo aze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gya ngalo, otawaanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Sebugwawo aze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku eyo ennamba y'essimu, tojja kubeera nga wejjusa. Gundi abuuza Sidaman mu comment, wuyo Sida agambye naye ebintu bya girisi nasooka bitubuulire, abimazeemu bbanga ki? Kaba nno kazannyo katini, kisinziira, omanyi oba nga oli mupya. Okozesa girisi, okozesa kipooli? Waliwo lubes ze batunda. Bino ebya didi byabadde agira bino baby oil. Eh, batunda byokozesa, naye bw'aba muntu nga mupya nga abadde tabimanyi, mu kusooka wano bimutawaanyamu, biruma, kabanga akajiriti, omanyi embalu. Eh? Penge ekikulu kunyumiza bintu bye ebanga embalu, naye nga wano kintu kirina omuntu lwakuba nti abantu tebakimanyi. Ogambye mu kusooka kaluma. Eh, kaluma, era omulaba nga omulaba nga amannyo agasimbye, amannyo aba agasimbye, naye nga kimala ne kita n'okimanyiira. Eh, abo bayita abambeerera abo. Kabanga akagirita ke banaakwata ne bakakuyisa ne bakakuyisaako bwe bati, naye nga okozesa ate lubes ezo waba ali smooth. Naye Penge, lwaki ogenda nnyo into deep? Waliwo ambuuza, mukwano gwange bamuyita Mikiru. Mikiru agambye